bino binsusseeko kusaba weetangire na Media Choice Television. Its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Ebifaananyi by'olabawo bitimbuddwa ku mutimbagano mugattabantu ogwa Facebook, guno nga nnyini gwo yeeyita Maria Kaliba. Omusajja gw'olabawo ku mabbali ye mpologoma ya Media Choice, Jakana Sulaimani Nadduli, eyaswakidde dda. Olunaku lwa leero zinadde okunywa nga Jakana Sulaimani Nadduli addamu ebigambo by'omuntu eyeeyita omulongo mwagale nga ku Facebook yeeyita Maria Kaliba. Ono aweereza ebigambo nti Jakana Nadduli ne banna abalala bangi baazingiddemu nti beegulidde erinnya mu kuyisa amaaso omusebufu bwango wango tabuuka Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda nti be bakafulu mu kumuvuma omutyoboola Ssaako n'obutabamalaamu kitiibwa. Ono amulumiriza nti ku nsonga ez'enjawulo yeeyita ategeere nnyo Jakana Sulaimani Nadduli ensonga tazitegeererako ddala okujjako okubaako emizimu egimulondoola okuvuma Obwakabaka. Ye ne banne baazingidde awamu byebiswakizza Jakana Sulaimani Nadduli n'abalangira okuba nti bagule basasulwa era nti baliwo okumenyaamenya Obwakabaka bwa Buganda balina emyoyo emibi egigenda okuba nga gigguukiriza bonna ababagoberera ku kye bagendako nti ebibasindiikiriza n'obutamanya bwe balina kyava yeeyita looya ate nga ensonga tazitegeerera ddala. Bingi nnyo byamulumiriza mu katambi k'engendo okubateerako ssaawa 3:15 olunaku olwaleero togenda kukasubwa. Naye nga situnaba kugenda njagala okukubuulirako tikankusuunireko katono ku bintu bya Maria Kaliba oba omuntu ayitibwa omulongo mwagale ku byalumiriza Jakana Sulaimani Nadduli. Ate nkusuunireko katono ne ku bya Jakana ebitono ku ebyo ebingi byagenda okubanga ayogera mwazingidde ziyigidde ensonga nnyingi z'otayinza kusubwa. Kankusuunireko ate olindirire 3:45. Mulongo mwagale omuzaana wa Kabaka yenze nkumiwona ate okwogera ku maaloboozi agamu g'empulidde googerebwako wano Mukutu. Nga amaloboozi gano galina ndoza bambi babiri abagakola naye ng'ate ebiseera ebimu tebagalamba nga boogera bwogezi nga naye kye bataddeko essira kwe kulumbagana Ssaabasajja Kabaka n'Obuganda okutwalibwa wamu n'Obwakabaka nga bakozesa ebigambo byabwe by'obutwa kwegamba mu lufuti kye bayita toxic. Bebibaita abantu toxic people. Kati waliwo abasajja balinga basatu balina n'abakazi baabwe nga babiri abakola amaloboozi limu ku limu nga boogerera Kabaka amafuukuule kubanga bannange n'ebinoso nabyo bikuta ne bigweri naye kwagamba abantu ne bafuuka ekizibu bakafulumya akatambi kamu bafulumya kala byeboogera byebimu byebimu ate obulimba obwereere ne basala ebigambo ku maka ga bannaabwe ku baana ba bannaabwe bwe batalinaako bumanyi bwonna. Kati no beegasseeko ne mutabani wa Muzeeyi Nadduli. Kati oba abeegasseeko oba bulijjo naye gy'ali naye tamali mirundi yagamba nti eza NRM mutozi ly ate n'odduka. Bannanga abantu bano mubeegendereze. Balya kuzaamu wa musolo ate abamu bayinza n'okubanga nga butereevu basinze emyoyo emibi. Olwo ne balyoka bakola byonna ebiraga mbu emisambwa ne bajjajja banyiivu bafuba nnyo okubinyigawo mbu bannyonnyola era nga bwe boogedde ng'abantu tebawulira ani yabalonda okubeera nga beboogerera ebigambo ebyo. Mmanjjukira mu biseera biri abantu baabuzanga agafemengo ng'abantu bamanya ki ekitambula oba bonna baali batudde nga balinze ono kagezi munnya ajje wano alyoka alowooze nti tewali amanyi kyonna alyoka alimbe. Ye bannange kyabaawo ddi mu Buganda muno? Mbuuza bubuuza kati kyabaawo ddi abasajja abakulu okugenda nga basala ebigambo ng'abasala ki? Kati ky'ovulaba nti okusitukira mu mazima kuno bwe kugenze e maaso omwoyo mubi ne gutandika okulwana guleke kufiirwa munyago. Kati n'okiraba nti nno guli mu kweziribanga beebo be muwulira abasasulibwa okuvuma Buganda Abaganda ne Kabaka naye gwe bw'obawulira ku buli kye babeera boogera tomala gakkiriza. Naye abantu abamu bagansendeza eddwali nazo zaaleesera ennya
abalala bagamba nti bulijjo kye baali era era nabo kye baali kwaka bo balowooza nti abantu bali awo nti ojja kujja oyogera ebigambo bisatu obwakabaka bulungi nze ndi wa bwakabaka nze ndi wa bwakabaka abantu balyoke bagambe nti eka tumwesiga nnyo abantu bayinza okukuwa omukisa naye tolowooza nti oyinza okwekyusa olwaleero oli wabbulu olwaleero kiruli wa kiraga olwaleero oli eno ngaera abantu bali ku ggwe ayogera kaakati byagenda okugezaako okwogera ku nsonga eyo byakwekaza obulimba bumukutte bumutadde ne bumulekawo nga sitaani bwakola bw'amala okusendasenda wala byonoonese nga yaakuta kale mukyo mwagale gwe bayita omulongo oba yeeyita omulongo mwagale nkwebaza okwagala obwakabaka bwo nga te tobutegeera ate era n'oyagala obuganda nga tobumanyi wabula ng'ate okulembezesezza personality nti oyagala nnyo Ssaabasajja Kabaka ne weerabira obuganda ne weerabira n'obwakabaka kati nze njagala kumutegeeza ebigambo bino omulongo mwagale nti vaamu okuba omuwotta mwagale wayagala obwakabaka indisiga zinoyagala obuganda naye ng'ate emabegawo oyagala kabaka bino ebibiri si by'oliko kaakati bwe wagambye nti tulabika nga tukozesa obwakabaka ne twogayo zi statements 3-5 akaseera bwe kayitawo ne balaga nti tulinga ng'abalina trust tugifunye naye ng'entegera yaffe yali egoba ekintu kiki kirala kirala n'ogamba nti mwaba abagule Jakana Suleiman Nadduli ndabika nga tuweebwa obusente tujje ku mikutu gino tubeeko bye twogera awe wafiiridde bintu weyabyonoonedde lwaki mmala kusasula mu busiro ate nzi gye nkuba omuntu ku ggwanga lye bamala kusasula mwagale yantabudde omutwe nga ne muwala we omukulu tuli waweeru oyo omumbejja tuli waweeru waali kaakati omulongo mwagale nkutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka okuva mu mwaka gw'1993 yeye ensobi mu bwakabaka era njagala okukkiriza nti kabaka bamutegeeza ensonga n'awabulwa kyobulwa nti mu bwakabaka bw'e Buganda abane gwe tuyita lukenge gwe twanyonnyolako mu episode eziyise kaakati ebyo byonna byonna ggwe mwagale oba tonnaba kubitegeera nti obwakabaka mw'enzimba yaabwo bulina empeereza omukwano n'ogukulembesa ku Jakana Nadduli nja kugamba nti oli mujega 911 bino binsusseeko saba weetangire n'akatangawuuzi Okanja balocha nungoba Tulimu wambe Kakawa kawamu Banna banda yana karama Miranga jivuka iwabe Obuganda muganda wo Tewenya miza mulikwa Siyah